Okutwalira awamu obudde badde bwa mukalu ebitundu by'eggwanga ebisinga nga mwetobeseemu n'ekifu okuggyako ebyo ebimu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale okutuukira ddala mu nsozi ez'ekabaale ebyafunyeyoko ku nkuba ey'ebiwugiro. Tukwaniriza ku mbeera y'obudde okuva mu Yunimanze, Annet na Kimbugwe. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku Ssemazinga Africa kiraga neera ng'obuzito bw'obugongo bw'empewo bukyasimbye ku ddungu ery'Esahara awamu n'eryo ery'Ebuwarabu ng'era egyo emidumu gisindika empewo ez'omukalwe ng'ate z'amaanyi nga mwetobeseemu n'ekifu okudda ku ggwanga lyaffe. Ekyo nga kyekiviiriddeko embeera y'obudde ey'omukalwe awamu n'ekifu kye tulaba mu ggwanga lyaffe. So ng'ate n'empewo empeweevu okuva ku butonde bw'ensi omuli ennyanja, ensozi awamu n'ebibira nga kyekiviiriddeko egyo kye tufunyenga enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu ebyo ebimu ebyebulunguludde ennyanja e Nalubaale okutuukira ddala e Kabaale. Enkya ku makya mu masekkati tusuubira enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu ebimu eby'ekibuga kya Tu Kampala n'ebyo ebimu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale, Masaka ate yo e Mubende, Luweero na Kasongola tusuubira akasana okwaka nga bwe kakubaakubamu. Ate mu bugwanjuba bw'eggwanga nayo era tusuubira akasana okwaka nga bwe kakubaakubamu. Mu buvanjuba obw'eggwanga tusuubira enkuba ey'ebiwugiro ejjinja okutuukira ddala Etooro, ate mu bitundu ebisigadde ebimu okweyongererayo Esoroti tusuubira akasana okwaka nga bwe kakubaakubamu. Mu bukiikakkono tusuubira akasana okwaka nga bwe kakubamu nga mwetobeseemu n'ekifu. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu ebisinga mu masekkati n'ebbugumu ly'empewo eryagula okuba wakati wa St. Grace 27 mu kibuga kya Tu Kampala, 28 e Masaka, 29 na Kasongola, Luweero ne Mubende. Ate mu bugwanjuba bw'eggwanga tusuubira enkuba okutonya nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu naddala mu bitundu ebyo ebimu nga omuli Kasese, Mbarara okutuukira ddala e Kabaale. Ate yo e Masindi tusuubira akasana okwaka nga bwe kakubaakubamu n'ebbugumu ly'empewo eryagula okuba wakati wa centigrades 27 okutuukira ddala ku 29. E Kabaale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 25. Mu buvanjuba bw'eggwanga tusuubira neera enkuba ey'ebiwugiro ejjinja ne Tororo. Ate yo okweyongerayo Esoroti tusuubira omusana okwaka nga bwe kakubaakubamu n'ebbugumu ly'empewo eryagula tulisuubira okuba wakati wa centigrades 29 okutuukira ddala ku 3. Ate mu bukiika kono bw'eggwanga tusuubira enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu ebisinga okujjako mu Arua gye tusuubira akasana okwaka nga bwe kakubaakubamu n'ebbugumu ly'empewo eryagula okutuuka ku centigrades 31 mu Arua. Olwo ebitundu ebisigaddeyo tusuubira temperature okuba ku centigrades 3. Katulabeko kati embeera y'obudde ey'ebunaayira omuli Nairobi wasuubirwayo akasana okwaka nga bwe kakubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 28. London obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde ne temperature okutuuka ku centigrades 12. Ate Cairo tusuubirayo akasana okwaka nga bwe kakubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 19. Dubai yo wasuubirwayo akasana ne temperature okutuuka ku centigrades 26. Weebale kubeera naffe akaseera kano, tulindira ate nkya akadde ke kamu, weeraba.